Nina story yobubi jenja garamba itiremu simanya balama inzo kuba mwagitegedde nenga abantu naba kugitegera nini ne kintu kinjagalamba mbarage era njagala muulirize nnyo amanya gengendo okubasomera ne story eno yobubi nga wembagambi President Museveni yakkiriza kuba balala ndabi bagamba nti President Museveni gave nga bagambanga nti sente za President Museveni neda President Museveni yakkiriza government kubanga aina authority eyo ewa abasomesa kaloni abalaji bayita ensako kuza abasomesa baba basasula naye nga banaba basasula bajja kubaayo ne ka interest ya katono kebadiza ku sente ze baba bafunye fina tumanye embeera y'abasomesa mu Uganda ate sawa zino coronavirus nga tebakola ate kibi nnyo ne story eno wawe singo kwatisa ennaku President Museveni yakkiriza government newa abasomesa 10.8 billion roughly 11 billion baziwa abasomesa ziyambe kubasomesa mu Uganda nenga yankugambye nti sente za abasomesa bazifuna in form of a loan okitegera in form of a loan baba bagenda kuddamu basasule kyovola banti sente ezo era ziyita mu micro finance support center era sente ezo ziba property za government kyovola banti ziyita mu micro finance support center okwandi bebajjo managinga okureceivinga sente ezo back ne ka interest yakatono tunakabaka weereddwa abasomesa kaakati microfinance support center boba dira sente zino ne baziwa corporation y'abasomesa oba katugambe ekibiina ekyabasomesa ekiyitibwa Uganda Teachers Cooperative Saving Union Teachers Cooperative Saving Union naye omukyala ayatandika ekibiina ekyo Uganda Teachers Cooperative Saving Union asimwe Joan Barierura nkugira njagala osigale ngo followinga sente zino wezigenda mu Uganda Teachers Cooperative Saving Union account ekibiina ekigatta abasomesa nga wuulira erinnya Uganda Teachers Cooperative Saving Union ekibiina ekyatandikibwa n'omukyala ayitibwa asimwe Joan Barierura njagala ofollowinga ennyo amannya g'ensoma nga sente zituuse ku account ya Uganda Teachers Cooperative Saving Union ye Joan yennyini musomesa ye Joan yennyini asimwe Joan yennyini musomesa asomesa Antali nkugambye yatandika ekibiina Uganda Teachers Cooperative Saving Union sente wezigenda ku account y'ekibiina ekyo omuntu asaininga sente omuntu ayajja sente ku account bamuyita birungi Julia ye yagenda n'asaininga najjayo sente ezo zonna ku account birungi Julia ekisooka si musomesa naye ate yasainingira abasomesa she's a signatory on that account ya Uganda's Teachers Cooperative Saving Union yabasainingira era yagenda najjayo sente naye si musomesa naye ekikwewuunyisa nti birungi Julia ate mwala wa simwe Joan munasonyiwa okuseka obanka baddire buneba mukitegedde President Museveni yasalawo atasa abasomesa mu mbeera gye balimu n'abawa 10.8 billion that is about 11 billion billion si million billion naye sente ezo nga bazibawanga in form of a loan kitegeeza buli musomesa ajja kubaako ka interest yakatono kasasula nga zaayo sente kyovula ba sente ezo zaayita mu micro finance support center sente ziva mu micro finance support center ne zigenda ku account ya Uganda Teachers Cooperative Saving Union omukyala ayatandika ekibiina ekya Uganda's initiator ekya Uganda Teachers Cooperative Union ekya Uganda Teachers Cooperative Saving Union ayitibwa asimwe Joan Barierura kyokka n'addira muwala we birungi Julia n'amuwa obuvunaanyizibwa nga ye signatory ya bank account y'ekibiina ekyo naye ng'omuwala oyo si musomesa ye muwala yajjako ne sente we twogerera abaakwatiddwa abantu bana abaakwatiddwa bamala okukizuula nti sente zaabula ne babiyingizaamu anti-corruption court CID n'ebiyingiramu era nga CID spokesperson Charles Twine yabadde awa information yeno naye ekisinga okwewuunyisa abantu abakwatiddwa mu sikande eno sofa nga batudde mu anti-corruption court mu Kampala njagala uliza amannya John Peter Mujuni oyo ye executive director wa microfinance support center nga bagamba nti yali mu lukwe luno John Peter Mujuni omulala gwe bakutte head of finance and administration ayitibwa John Mwebembeze omulala yoyo gwe nkugambye omusomesa asimwe Joan Barieruha omukyala yatandika ekibiina ekyabasomesa sente zino gye zaalaga kati n'omulala akwatiddwa ye muwalawe birungi Julia abasomesa mu Uganda mbaweereza kajambo era nga mbadde njagala mbabuuze nti muwulira mutya okuba nti ekibiina ekigatta abasomesa Uganda
Teachers Cooperative Saving Union omuntu signatory ku bank account ye kibina kyamwe sina musomesa ye yatwala zino sente yazi withdrawing yazija ku account na yenga sina musomesa na yolo kuba ye muwala wa initiator we kibina asimwe Joan Barierwa amanyago namugaulira agali involved ye Uganda ya feno je tulimu abasomesa be bantu abamu abasinzo kubibwa mu kiseera kitulimu bafuna sente entono nga basinga bali tebasobola na kwebezaawo miezi ebiri nga tebakola bali bubi nnyo n'owulira nti omuntu mama ne dota oba ne bano kuba bagamba ne bana ba microfinance head nabo bali involved abantu bana. Of course wabayo na abalala basaze wabasomesa babonebone mu mbeere nembi gye tulimu naye nze kye neewuunya abasomesa ekyo kye neewuunya abasomesa nti omuntu ali signatory ku bank account yammwe sina musomesa we twogerera aba abaana aba batutte mu kkooti abakulu ba microfinance babiri microfinance support babiri n'omukyalo oyo omusomesa ne muwala we n'endowooza okirabye nti essente ezaali ez'abasomesa n'ayagenda n'azijjako yazisayininga yazijja ku akawunti y'ekibiina si musomesa kati kye neebuuza omukyalo ono ekibiina kino I'm asking myself this question omukyalo ono ekibiina kino ekya Uganda Teachers Cooperative Saving Union yakikola ye na muwala we waba yakikola ye na muwala we lwaki mu bibiina byonna ebyabasomesa mu Uganda kyo kye kyafuna 11 billion bana Uganda katuve mu kyokubba tujje wano mu logic webanga waliyo omusomesa yenna awuliriza kino ekintu bambi jangu mu inbox yango mpabule kubanze nandigambye nga government nga President Museveni kuba zino sente zino sente za government nga amaze okukkiriziganya nti abasomesa mbawe 10.8 billion around 11 billion muzibawe through nga bajja sasula bank neka interest that's why ziba zigenda kuyita mu microfinance support center kubanga baba ino sasula back kakitegeeza microfinance support center ebe ino okunoonya ekibiina ekyabasomesa ekiri legit mule baganda bange baba ino okunoonya ekibiina ekyabasomesa ekiri legit kirimu abasomesa bameka baina ekibiina kirina bank account first of all ekibiina kiri registered kiri recognized in a state aha bank account yabwe efaanana etya ani head ani secretary ani treasurer bani abayina obuvunaanyizibwa ku account bani abajjayo sente zino nze mba nsuubira nti ekibiina kino engeri gye kiri kyabasomesa bonna bonna abakulu mu kibiina baba bayina okubanga basomesa oyo initiator ayina okubanga musomesa era nga waali omusomesa entale ojja ogambe treasurer nga naye musomesa secretary nga naye musomesa ebintu bwe bityo nga bonna bonna abali kakiika ako kuba ekibiina kye mbagambira nti system ya Uganda nfu nnyo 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 twetaagisa nkyukakyuka gwe munnaye ali eyo nga twetegera kino kyenjogera 11 billion si sente entono kitegeeza tebajja kumala gaziwa kabiina biina baba ino okunoonyayo ekibiina kyabasomesa nga kiri very very legit nga kiri very very legit kubanga ekibiina ekyo kyekiba kigendo okureceivinga 11 billion shillings kakati kino kibiina kyatandikibwawo ddi kiri registered kijja kitya nti omuwala w'omukuba initiator b'ekibiina kino nga sina musomesa ye signatory w'abasomesa bonna mu Uganda kitegeeza there was no any due diligence microfinance bonna baali mu bubbi bonna baali mu because bo bennyini be baapprovinga nkugambye ebiina by'abasomesa mu Uganda bingi naye microfinance ebe ina okubimenyaamenya byonna bina n'ebimenyaamenya n'egamba kyekino kyekisinga abantu abangi kyekino kyekiri organize kyekino kiri legit kiba kirina okuba ne head by initiator ba secretary ba treasurer bonanga basomesa lwaki microfinance support center ebe ino keeping ange following up balabe kube sente ezo baba ino sasula back sente za mwi wa musoro ni bazi we kibiina ate muwala wa nnyini kibiina nagena naz withdrawing nga abasomesa bali mu maziga we tuogerera banji mbabulira amazima ne mmere tebaina eyo kulie waka abasomesa mu Uganda kubanga amasomero gasibibwawo tebakola tebafuna musaala
dala basomesa abasomesa mu private schools. Recently nalabe somero obali dibwayise ngomusajja alimenye alizimbye mu nyumba alitaddemu mizigo. Somero naye ngomusajja alitaddemu mizigo. COVID-19 niate sente z'omuwo omusolo ne bagamba kali bakwate sente z'omuwo omusolo zigende ziyambe ku basomesa baffe. Tetugenda ziba wabuwi katuzibawe bajja kusasula ne ka interest ya katonotono era government ebenge efunamu. Uganda change where are you? Mumanyirwa kya abantu bakola ebintu bino gwampuliriza omanyirwa kya abantu bakola ebintu bino nti abantu batuse okuba babbitu. This extend mubawulidde bonna amannya sisobola kugamba sina kugamba waje bava mubawulidde amannya but what I want to tell you lwaki abantu batuuka okubanga basobola okubba mu nzibe eno nga tebalina kye batya wadde bamma baba bamanyi nti they will find out kumana tusobola kubba sente z'abasomesa zonna nolowooza they will not find out definitely they will find out naye lwaki kubanga mu Uganda y'ensi yokka omuntu wabba biliyoni emu 1 billion n'asasula 100 million ne bamuta. Abantu bakyatiirako ddala because abantu ababbye bangi nnyo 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 kane bana abaana bagenda maaso ne babba nga bamanyi nti manyoli ninagwe manyo ni gumanya manyoli gumanya manya abanene abanene n'abanene bajja kwogera n'abanene bayogere n'abanene batute. Recently naba interview ya Bobi Wine agamba mu government yete mujja kubera munene mugende munonye interview Bobi Wine yagamba mu government yete mugenda kubera mbanene tewali kituziza mabega mu Uganda nga abanene mu government esaawa zino nga bantu batulaga nti baba kutte bali mu koti waliwo abanene esaawa zino abali kulwana abantu bano babate sijja kweyongera Boeing banyonyola bintu bingi nnyo ekisobolo tuyamba kyokka yegwe muna Uganda mpuliriza kuno ku lwokulonda nedda nkoze nnyo fast forward ekisobolo kutuyamba gwe muna Uganda awulira gwe omusomesa awulira Honorable Bakyagulanyi Ssentamu already yabasuubizizza dda emyezi esatu mu government egisooka agenda bongeza emisaala gyammwe times 3 mu abasomesa mwenna abawulira kye mulina okukola n'abana Uganda mwenna abalala leero babbiza abasomesa enkya bagenda kubaza abasawo kutandika kukubira Honorable Bakyagulanyi Ssentamu on a personal level kutandika kusomesa njiri ya nkyukakyuka ku lunaku olw'okulonda tugende tulonde tusigalewo bakabale bakabale nga wetuli tukakuume era tukalwanirire bino byonna bigenda kweyongera okubaawo leero babbye z'abasomesa enkya zigenda kuba z'abasawo luli zigenda kuba z'abali luli genda kuba z'abali fenna fenna no one is safe in this government no one is safe nyinza okugamba solution nyingi nnyo naked now the only solution is change the only change is Honorable Bakyagulanyi Ssentamu mbagala nnyo.